Munnange nkulamusizza, webale gy'osinziira okubeera nga ogoberera AKTV. Kyokola kyamaanyi nnyo era kya ttendo nnyo, siyinza kuwa kwebaza. Vidiyo yaffe sooka ogiwe ekigalo tusobole okubeera nga tutambula ffenna. Omupya subscribinga ate okone ne kade osobole okubeera nga tosuba waaka abeera wano. Munnange, amawulire tumala geekenneenya, olwo ntubeera nga tugakusindikira n'osobola okubeera nga munnange naawe ogafuna eyo gy'oli. Nakunyonnyoddeko ku bya Principal Kyagulanyi okubeera nga amasimu ge galumikibwa, munnange, n'omuntu ali mabega w'okusenda beach ye. Finally yamaze n'abeera nga ategerekeka. Bangi badde bagamba nti Museveni asindika abantu, asindika ono, asindika oli, naye amazima amatuufu gazuuse. Wano ku AKTV tusooka kwekenneenya mawulire ne tubeera nga tusobola okubeera nga tugakuwa amatuufu nga bwe gabeera gazze. Nakunyonnyoddeko jjo nti Principal Kyagulanyi Ssentamu nga bwe yavuddeyo n'ategeeza nti amasimu ge munnange galumikibwa. Okusinziira ku bigambo bye, yabadde wali eri ku Shudis Radio, yavuddeyo n'ategeeza nti amasimu ge takyasobola kubeera ng'akuba simu direct, takyasobola kubeera nga receivinga simu direct, wabula akozesa WhatsApp okubeera nga ayogerezeganya ne banne, kw'ossa Instagram okubeera nga ayogera ne banne. Era yanyonyodde n'agamba nti takyesiga muntu yenna, kababeere abo abamwetoolodde, kubanga munnange ne bambega bangi nnyo abamuteekebwako. Twabadde tukyali awo ne Fred Nyanzi n'avaayo n'ayogera ebigambo bye bimu. Ono nno ye ssaabakunzi w'ekibiina kya National Unity Platform, n'avaayo n'annyonnyola ebigambo bye bimu nti naye amasimu ge munnange galumikibwa era gawulirizibwa. Kw'ossa munnamawulire omu owa NTV era gwe nakunnyonnyodde ku nsonga y'emu, naye gye yavuddeyo n'abeera nga ategeeza. Naye munnange, ebyo bibadde bikyali awo, nembeera nga nfuna amawulire amatuufu kwani ali emabega w'okusenda beach eya Bobi Wine era lwaki beach eno esendebwawo. Tunajjukira nti beach eno okuva lwe yagulibwa ezze efuna emigugulano okuva mu bantu ab'enjawulo, okutandikira ddala ku oyo eyamuguza beach ey'ebusaabala eyo, ate yayagala yeefuule munnange agimuggyeko. Munnange, olunaku lwali lwakuna era nalwo lwakyanga ennaku endala bwetyo. Beach ya Bobi Wine abasajja abawanvu n'abampi baagisalako, abasirikale ne babeera nga bakuŋŋaanira awo. Era lwaki abasirikale bano basalako One Love Beach? Olwaleero bitwagala okubeera nga tutunuulira. So Uganda Police okuva ali eri ekibiri ne poliisi ya wano ekibuye oba eyitibwa ey'ekatwe, bwe batyo ku Lwokuna basalako beach eno wali e Busaabala. Munnange, abasajja bano bali bambalidde emigemera wala, era beach eno emanyiddwa nga ya Honorable Kyagulanyi Ssentamu. Naye poliisi eno mu kusalako beach zaali ssaawa 4 ez'okumakya, wabula kigambibwa nti kyava ku muliraanwa we. Ono nno nga yagenda ku poliisi n'annyonnyola ensonga ze, kw'ossa banneiba bwe baawulira omulanga guno baakuŋŋaana ne bayiika ku beach eno. Amasimu ne gatandika okubeera nga gayitiŋŋana, n'abasirikale ne bayiika ne batandika okubeera nga bonna bonna beetoolodde beach eno. Era neighbour ono yagamba nti ettaka lye Bobi Wine yaliyingiramu. ASP Alina Mutoni, ono nga yatwala poliisi eno eya wano ekibiri, yannyonnyodde n'ategeeza era n'akakasa nti ekyabatutte ku beach ya Bobi Wine, babadde baanukula omulanga ogwa neighbour owa Bobi Wine. Ono nno ng'amanyiddwa nga Kintu Nyago. Ono yannyonnyodde n'agamba nti Bobi Wine Principal yayingira side ye oba yayingira mu ttaka lye mu kusiba ekikomera ekya One Love Beach eno. Era Nyago yalaze poliisi ba Bobi Wine side gye yayingirako n'okubeera nga ayisa ewuwo yali alina okukoma n'ayingira mu ttaka lye. Era agamba nti yatwala ettaka lye kyokka ate n'azimba n'ekikomera nga kyamaanyi, so yabadde alina okubeera nga yeekubira omulanga ku poliisi mu kifo ky'okubeera nga amenya ekikomera. Ye ng'omuntu yatidde poliisi, yatidde abantu ba bulijjo. So kyesimanyi oba ekikomera kino kyazimbibwa ng'omuntu ono taliiwo oba yali tamanyi wekyatuukira okubeera nga kizimbibwa. Naye Nga bwe nkunnyonnyodde mu ntandikwa nti okuva Bobi Wine lwe yagula biiki eno okuva mu ntandikwa, azze afuna challenges ez'enjawulo ku ttaka lino. Obutakkaanya n'abantu ab'enjawulo buzze bubaawo. Omuntu eyaguza Bobi Wine ettaka lino yatuuka ekiseera n'ayagala alitwale oba alibbe mu lukujjukujju. Ono nno yali alumiriza Bobi Wine nti teyasasula ssente zino zimalayo. Naye twalaba Bobi Wine ku kkooti e Makindye, yajja ne briefcase, yali akyavuga emmotoka ya Escalade. Briefcase eno yalimu ssente nga kuliko ne dollars, era yasasula omuntu ono, era ebintu bino byaggwa bulungi. Era omuntu eyali aclaiminga nti teyasasulwa tetwaddamu kumuwulira ne kikomaawo. Naye mu mwaka gwa 2017 Principal Kyagulanyi lumu yakeera okuzuukuka okwewuunya, yasanga aba Buganda oba bayita ab'enkuluze nga baleese kiweetiye oba kiyite kikatapira, era bano nga basenze omulyango gwa biiki ye gwonna gwonna ne bagumenya ne bagumalawo ne bagusuula ku ttaka. Bobi Wine kigambibwa nti yakwata miliyoni 2 n'aziteeka mu nkuluze oba kiyite ekitongole kya Buganda eky'ebyettaka. Ssente zino yaziteekayo mu Desemba 2011. Kigambibwa nti yali asaba asobole okubeera nga ali ku ttaka eriri ku 0.5 acres, lino nga liriraanye biiki ye, lyali lya nkuluze, naye kigambibwa nti yasasulako liizi ya miliyoni 2 mu mwaka gwa 2011, omwezi gwali gwa Desemba. Ssente ezo we zaasasulirwa. Ettaka lino si lyali lya One Love Beach, wabula lyali lya neighbor. Naye Buganda Land Board yalwawo, naye oluvannyuma n'egaana application eno. Mu Novemba 2017 we baasendera beach eno. Kigambibwa nti ekyaleetera okubeera nga bagaana application eno, baali ettaka lyabwe balyagala nga baagala kukozesako mirimu mirala kubaako bye bakolerako n'okulikulaakulanya. Naye kigambibwa nti Bobi Wine teyabawuliriza, mbu yalabulwa obutateekako kintu kyonna, naye ye yagenda mu maaso munnange n'abeera nga akolerako. Bino nno bya Buganda Land Board ab'Emmengo be baategeeza bati. So bagamba nti Bobi Wine yali yeesenzezza oba yasaalimbira ku ttaka eririko yiika 1.5 ery'enkuluze nga si lirye era nga litakkiriziddwa. Bw'atyo yatandika okukolerako emirimu gye ng'ateekako paaka ya One Love Beach, era y'ensonga lwaki bwe yalabulwa n'atawuliriza baasalawo okubeera nga basendawo ne gate ne bagisenda kw'ossa parking ekitundu era ne balyeddiza. So nga 10 twalaba ab'amagye, abapoliisi oba abasirikale nga bambalidde emigemera wala, era nga baggyeyo empapula nga beetala badde eno badde eri, nga neighbor wa Bobi Wine amanyiddwa nga Mwami Nyago ng'ayongera okukakasa nga Bobi Wine bwe yayingira mu ttaka lye, era ono ng'alaga ekikomera nti kyasibibwa ku ttaka lye. Tetunnaba kubeera nga tuli ekiva wa Bobi Wine oba ddala kituufu oba si kituufu. Tetumanyi oba Bobi Wine okubeera ng'azimba biiki eno oba ekikomera kya biiki kino yasooka kuteesa na mwami ono oba teyaseesa na mwami ono. So kino kiraga nti bino biri wakati wa bannannyini ttaka, Mwami Kintu Nyago kw'ossa omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine, be balina okubeera nga batuula mu nsonga zino era be bamanyi ekituufu ddala ddala oba wano waliwo okuwaayiriza oba tewali kuwaayiriza. Tetujja kugamba nti byabufuzi kubanga essaawa zino amawulire amatuufu agava ku ground geego. Mwami Kintu Nyago alumiriza a principal okubeera nti yazimba ewuwe, wabula tetumanyi oba ono baazimbawo nga yeebase oba baazimbawo nga bakkaanyizza oba bwavu bwe bumuluma kati nga ayagala kwefuula oba waliwo omuntu amusindiikiriza, kubanga tukimanyi nti principal ennaku zino zonna abadde up and down ku mirimu gya Nuupu n'egyeggwanga nga gimuwuuba. Nze AK Master ku AKTV, webale nnyo bali ddala kubeera nga ongoberera. Nkusaba vidiyo eno giwe ekigalo, ompya subscribinga. Nakusuubiza okuwa amawulire amatuufu nga maze gasengejja, osobole okubeera ng'ogategeera oba oli awo nga tobuusabuusa. Akuuma atakuumira mpeera. Bye bye for now, tusinkane mu mwaka addako.